Gasinzira mu lukungana lwa bannamawulire olukubiddwa ku kitebe kya People Power ekisangibwa mu kitundu kye Kamwokya, omwogezi w'ekisinde kino Joel Ssenyonyi ategeezezza eggwanga nga bamaze okufuna akatambi akalaga omusirikale wa LDU ng'akuba Danny Kyeyunessasi eryamujja mu bulamu bw'ensi eno. Mu mufu webo tulina ka video ketwagala okubalaga, projekita tugenda kabalaga nga kalaga kubanga polisi yagenda negamba nti eyata Danny Kyeyune yali muntu nga ayambadde engoye ezaleeya ate yakozesa biso. Batugamba ninga tebannatuwa kukakafuku ekyo. Naye tulina bannaffe abaaliwo baalipoinga ekyabaawo era mu kavidiyo kano ke mugenda okulaba owa LDU yakuba Danny Kyeyunessasi namuta kubanga polisi bajja wamu n'aba LDU bakola wamu. Ye mulugunyiza ne ku ngeri gavumenti gyetafuddeeyo ku bantu bano abafiirwako abantu baabwe. Bannaffe bano abattibwa, famire zaabwe zitegeere baani abatta bannaabwe, ate ne gavumenti bayiriire. Kyetagisa kubanga abatta bannaffe bano tubamanyi gavumenti yabatta. So nga tugamba nti gavumenti abasirikale abo abakikola bano si kinnoomu bakolebwemu ng'amateeka bwe gagamba, ate ne gavumenti eriyirira abantu bano. Ono oluvannyuma atulaza akatambi kano akalaga obuterevu omusirikale ono ng'akuba essasi. Joel Ssenyonyi atubulidde amanya g'omusirikale ono wa LDU. LDU yakuba Danny Kyeyune amasasi n'amutta bamuyita Kakooza Faizo webatitira okuyita Kadogo. Honorable Basumani basalirwa ebikola bino abivumiridde era bw'atyo n'asaba gavumenti eveeyo ennyonnyole. Agala okusabi gavumenti eveeyo etunnyonnyo okuva bwe batayasini Kawuma Arua mwaka mulamba etuusewo okunoonyereza ku baamutta. Okuva bwe batya Asumani Wagyendo mu kaluuka e Bugiri etuusewa mu kunoonyereza. Rita etuusewa mu kunoonyereza. Baveeyo bategeeze eggwanga wetuuse. Bwaba nga tewali kunoonyereza kwonna nga tebamanyi n'abaabatta eggwanga tukitegeere. Bo abamu ku b'enganda z'abo abafiirwa abantu baabwe nabo si bamativu. Wano okulaga obutali bumativu ku gavumenti okubanga nti abantu baffe battibwa naye tewali kikolebwawo. Muganda wange yakuba amasasi mu Arua naye ng'abaamutta gavumenti yamutta basirikale ba gavumenti. Naye n'okususa bwe yala leero tewali kyali kikolebwawo. Olunyamiginye nnyo kuba polisi kuba yatumira omuntu waffe naye ate yavanga wetulaga kiki kigenda mu maaso. Meja Biral Katamba, omwogezi wa LDU yavaayo gye buvuddeko n'ategeeza nga Danny Kyeyune bwe yakubwa essasi eryali liva mu mundu ekika kya Bastola, kyokka ab'ekisinde kino ekya People Power bakiwakanyizza ne baleeta akatambi akalaga omusirikale wa LDU eyali akutte mundu ekika kya AK-47 ng'akuba essasi eryatta omuntu waabwe. Nze Abe Munyevu, Gugude TV, agaguddewo.